kitaliwo sujja mbesa ajja kuba atuuka nsuubira mu mwezi gwokuna baasuubiza nti bajja kujja mu bwango by 20th bajja kuba basinga batuuse era tujja kuba tubategeeza ajja kuba akwatagana ne tepadi nja kusaba nga tugera kukwatira ebibuuzo tutera okuba n'amanya abantu babuuza ani gundi sikutegeera erinnya lyani buli nsonga erinnya zaakuzanga abaana bakezo tunaabayone n'omukisa okujja mu ofiisi yosebo adresi batusalyekoko ngafe abaana bakezo so omugabo ogubula okoze buli banera kukulabako. This is a great opportunity to me because it's something I could do for the late Coach Dick Atende because he was someone, he welcomed me on the national team and he taught me how to put the Olympic guards. So at least this is the only chance I have to pay his family. At least a little I could. This is, it's something so important to me.